tuchagira dala maso tuli ku the groove yenza Ivodrous. My invisible twin is the segment. Tulina omusumba Jane Kisembo butereevu nnyo. So lugero lulungi nnyo era luleetera omuntu ayinamu amagezi era ajjafunamu. Ayinamu amagezi ajjafunamu. So ozadde omwana byonna byonna tubiraba n'engeri gye wafunamu omwana byonna tubiraba family background tugirabye kati olokoka otya? Olokoka otya era oyingira otya ebya music? Olokoka otya first? Kiki ekikugamba kati kandokoke kubanga ndabira ddala ddala ng'obulamu ku muntu for starters omuntu bw'atuuka awo aba awedde era atuuka n'agamba ye nfaaki ekiddako kiba kwetta ekiddako kiba ki kubanga oba olaba ng'obulamu abumazeeyo oba olaba nga obulamu buli mu mess mu butuufu omuntu bw'atunya talabawo turning point turning point y'ogisanga otya oba olokoka otya olunaku lwe nazaala mukulu wange lwe yafa sista wange oyo oli yali yakulindidde mukyalo yakomawo ng'ayina sirimu bwe yagenda mu kibuga yavaayo ne sirimu in fact bwe yalabanga eri tebamusasudde sente n'asalawo agende yeefumbize gye yagenda okufumbirwa ng'omusajja ayina sirimu akomawo ledde ng'ali lubuto ng'ate ayina sirimu sirimu edda yatanga mu ngeri ye saawa eyo bwe yazaala omwana oyafiira ne bamuziika n'omwana jajja wange bwe yalabanga afudde ngara abazukulu bona bafudde takyanda bananga manyusanga na field day na ye bamusanga mu bulinenga yafudde jajja naye yafa jajja naye ngafudde kati oli ajja mama wange mutona ajja nasanga we nali bwayise nangamba nzize kuletera mawulire naye kintu nyanya kya nnaku nti oli bebi we mbadde manyi gwe ngenda okulabirira nesa kutwala bebi ate yazadde oli bebi ate wazadde bebi nangamba nze nkutadde oyinza n'okujja n'oyono n'abaana bange natambula n'agenda kati awo obulamu bwange we nalaba nga bukoze eki nga bukomye ne mmanya kati sikyalina mukyalo sina na wano omuntu yena gwe mmanyi ne nga kati ki ekiddako kufa nange kati nze nsigadde okufa kati bonna bafudde nze nzirako kati awo nentandika okutambula nga mmanyi nti ngenda kufa waayitawo ennaku zezaali nyingi nga nakazaala neŋŋamba lwaki kuba ngenda kufa baganda bange bafudde si balokole bagenze mugeyeena oli omwami bamuyita John Lubega yajjanga ewaffe n'ambuulira enjiri n'ampa Bayibuli ne mba ndi awo ngenda kulanga mulimu ekyawali bwe kigamba nti Yesu lyekkubo n'amazima n'obulamu teyaligenda eri kitaffe okujjako ng'ayise mu mwana we awe nagambira nti kati teki kye kinninze kuba ngenda kufa wabula n'agenda wa baganda bange bagenda wa jajja wange yagenze mama wange yalagawa ne nga kati nange nnina okufa ngera kye nsaba nange nfe n'omwana ono gwe nsitudde naye afe kati nentamanga essuubi liweddewo kati sikyalina ssuubi wadde kati awo nga kye nnina okola kulokoka nfe ŋŋende mu ggulu nga kye njagala era nga nkimanyi newe mba sifudde ebintu bya bulijjo oledde nnyingidde ekibuga nja kunoonya obuyambi nfune sirimu nfe nga mukulu wange bwe yafudde yabadde anoonya buyambi nemanya nange nja kunoonya buyambi nfe kati nembeera nga ŋŋamba kati nange obulamu bwange bwakufa ne nsalawo akeera ku makya ne ŋŋamba kati taata w'omwana n'atumya ne banzijjako omwana abazadde be ne bamutwala nga sisaa kumulabirira nga ndi muto kati bamutwala ne ŋŋamba kati nze nnyingidde ensi omwana agenza afunye gy'alaga kanyingira ensi kiki ekyenkola kulokoka nakufa nga nze byemmanyi ne ndokoka bwe namala okulokoka nayokera mukanisa gye bayita presbyterian emala okulokoka ne ntandika okuweereza ntandika okusoma bayibuli omwana bamututte n'otandika okulokoka obulamu obupya obulamu obw'ekirokole ne butandika awo ne ndokoka ate ng'omulokole nkyali tineja mu 15 years I have a daughter who is 15 years buli lwe mutunulira ne ndaba ebiseera bye nazaaliramu mpulira ennaku dota wange peace omuyimbi era we mba mutunulira mbwe twatambula mu kkubo aŋŋamami nkwata omukono bajja kuntomera ndaba kibebye kiwedde ebirimu kati awo ne nzijjukira nti ono mwana aŋŋamba mukwata omukono kitegeeza nange bwe ntyo bwe nali naye neetaaga omuntu kunkwatako naye we nazaalira awo nga nkyali muto. Okay, kati oli mu church ebintu bya music bino biyingira otya cause abantu abasinga kati abakulaba abasinga bakumanyidde nnyo mu music bakumanyidde ebya music awo obiyingira otya awo olokose kiki ekiri awo like
Awo yingi de church omwana bamutute obulokolo obutandise jana yo jitandise bulungi nyo tulaba wawo music ayingirira mu church katawo che na inokola na yingira worship team ya church enyingira ne kwaya nze najja manyinge ndakufa kati nenzi jampereze ne toka mu buwereza bonango buliwo nenyingira mu babulizi benjiri nenyingira mu worship team yabavubuka nenyingira mu kwaya yabakade nenyingira mu worship team ya church Yonna nembi yingiramo nentandika okuweereza naye awo we mmala okulokoka ntandise okunyumirwa obulokole bunyumidde ndabye nga waliwo life in fact bwe njatula bwe nti Kristo ennaku yange eri gye nayambalwa nga bangambye mama wange baamuziika wano lwe lunaku lwe yanvaako nempulira essanyu nempulira obulamu obujja nempulira nga nkyusiddwa nenfuna essuubi erijja nendaba nga nja kubaawo nendaba nga nja kuwangaala kati awo nentandika okuweereza nemalira mu Mukama nentandika kati ate okunoonya ebirungi nemmanya nti kati ekiddako ngenda kufuna omwami nfumbirwe empeta naye nga sinamufuna oli omuvuddeko olw'ebirowoozo wabimuggyako dda no ye yali anjagala naye ekizibu kye nalina nalokoka ngamba nti nasome kyawe nga kigamba nti ekizikiza tekyegata na kitangaala n'omukyayira mu nkola eyo bwe ne mukyayira mu eyo enkola nemuteekawo nti kino kizikiza kyennyini kati nemmala mugira njakuba ajingidde ekizikiza era nitusisinkana nemugamba nkukyaye nemugamba awonu nga agenze Makerere injiniya kati nengeya nemugamba munnange yaa badde oyina essubi limpasa naye sigenda kufumbirwa kubanze nalokose mpozi ngolokose nange nga otugenda mukyaki nga batugata kati nangamba sisaakulokoka nkwagala nnyo sisaakulimba bwe nalokoka nja kuba nkulimbye saagala kulokoka sikiwulira nemugamba kati kuva nololero watolokose sikumanyi naawe tomanyi omwana yali tugata ya kati netwawukana bwe tutyo bwe ntuuka mu kanisa awompeereza endo kizuula nga ntandika okulumwa mu lubuto lwange mpeereza naye nga nyina ebinuma mu lubuto ngenda okutuusa ekiseera nengenda mu ddwaliro ne bankebera ne bangamba nti ensekezo bwe nazaalira waliwo omukyala nagambye yali simu zitazaalangako negwe yakimanga ngenda kuzaala nazaalira waka negwe yakimanga agenze kunzaalisa naye nga teyazaalako kati tebamanya engeri gye basobola okunongoosaamu nga maze okuzaala ng'omukyala mu kuzaalako okwasooka tewalongoosebwa bulungi tewali mukyala yaliwo nga bamanyi nti omukyala bamukola bwe batenga maze okuzaala tebanyiga kati ebintu byonna nebisigala bisaayi byonna biki nebisigala mu lubuto kati bwe byasigalamu byalina okuvunda nebinvundiramu kati ntandika okuwulira obulumi nebweyongera nga bwe ŋŋenda musonga z'ekikyala bannaye nga obulumi era kanisa ya Presbyterian yo neegamba oyo muwala ngeri I was beautiful nga bagamba kawala ako kalungi kale kakaalokoka kujja kusiiga abaana baffe siriimu ekyo kikaluma kirabika bulwadde bwa siriimu luvannyuma nengenda ne memba omu mu kyaki nebankebera infact nebankebera ebintu biri nga bagamba nyina siriimu nembagamba munkebere siriimu nebamukebera nga siriimu simuyina nembagamba munkebere ebinuma mu lubuto bagenda okunkebera nga nyina ng'enseke zombi zazibikira ate tezaakoma kuzibikira zaavunda kati nga zaavunda nnyonnyonnyo ne batandika okunzijanjaba emira ebiddagala naye nga gye nkoma bimira gye bwongere okukolaki kati ntuuka ogende mulago ng'oluusi nnyinza okutambula mu kkubo emmotoka ne zinsibirako awo ku bululumu nabeera nga bengo kisenyi nabeera nga bwe namala okulokoka ne nfuna abalokole ne banadaptinga ne ntandika okubeera n'abalokole nga ndokose kati nga bwe mbanva ne ntandika okusoma ne nfuna kyansi eddayo okusobero oyina ebirwadde by'omunseke babikakasizza oli mu kisenyi ate noddayo osome waliwo fyukya awo kubanga ndabikira ku muntu alaba obulabi alaba nga kati essuubi erizzeyo ne memory ziri enkadde nezikomawo maze okulokoka nkimanyi nti kino kijja kugwakera nyina ofumbirwa omulenzi essuubi likomyewo nga nyina essuubi ebirwadde byeyolese naye ogamba era nja kuba mulamu
sijja kufaka ina lokoka nsomye Bible ndabye ngegabo obulamu bulino nakunga nsoma Bible biryo byera bidenti nti bali bafa bona mulimu abasirimu mulimu abaji abiyo nanga bigenze manyira sigenda kufa sirimu ngekyo nchitegede kati ngobulamu bwe yagala ngasagana kumanyo manyi na muganda ngoba sirino bachichinyi namuzade sirina obulamu ngabutambulira mu Yesu kati ntuka. In fact, nako lwasembayo ne bantu wale mulago nalimva kusomero emmotoka ne zinsibiraka okubululumu nga nzijaka nali nsomera mulago nga ntambula n'engende mulago n'ebigere n'enkomawo naye mba ntambula nzija enseke ne zeekwata ne zisiba kati nga sisa akuda mayuga sisa akuda mu maaso kyanyamba simanyi mukama oyaje ekyamagero wali omulago twasulanga naye gutabiranga naye sister wangu gutwadda banda mtinga naye nenda kulabanga aje misinde simaji yava nansi tulana nkanyugeri ku mabali go lugudu nga ndi mu bulumi mukwano gwange yali asoma mulago amuita LC masoma dentist na ngamba manyi nze ne wadeyo biru yange tugende mulago bakukebere bolibo ine kizibu ndi kujanjaba ne tugende mulago ne bankebera ne bangamba tukuwa maulira amabi nti tugenda kutasobola mbo kubango genda kufa kutasobulamu tulina okujja mu enseke zombi zaavunda amazima go ngangalaba kumanga mazima kino kanchogera mungereni ngomukyala nga navunda nga nfuluma amasira kati ne bangamba tulina okutasa kubanga redde waggwawo ne nabaana ekitundu kyakwatiddwa nakyo kitandisa ovunda ne nabaana tulina omujjamu kuba ogenda kulwala kansa awo ne ngamba kale kanzireka ne banga yali Friday nibangamba ku Saturday sawa biri balino kubanga bakukola ki bakujamu nabana nenseke nenzira nga bampandikida ba doctor Balua na ye sadda waka ebisele byo akota nali maze okugenda nga njo ininze Christian Life Church nga ndi muyimbi Christian Life nga mpereza nga mpereza nga sina fulu mya music naye nga nyimbira mu worship team era mu choir mu bavubuka nga nza nyemizanyo ngobulamu bange bunyumidwa ndi mukatemba nzanya katemba ngobulamu bunyumidwa ati bwentuka ku Friday nyingi de church naita onengenda mu church nengambolwa lelo mvawo nga ndi mulamu nzizefuna bulamu ba doctor bakubulide byoyina okukola okutengo guyonna oze ku church otandise ku professor inga nganze manyinja genda ku macha naye nga mmanyi kolo lunaku lwenja okuwona nenyimirira mu chachi mu kasonda akamu Christian Life Chachi nenyimirira mu chachi mu makati nga teri amanyi nnyo basumba nga tebamanyi nze avuka bali bamanyi bemperereezaamu kusinga nenyimirira nengamba kati nzize kusisinkana Katonda nenjogera ebigambo byali bya nsonga kuba Bible yali mazo gisomanga Bible engamba nti Katonda yagamba Moses nti abawala abo baleese ebigambo by'ensonga nenga lero nange ndese bigambo byensonga nasomanga Bible nga gyentambulya muno lwalero kibwe kiri kati ntuka nengamba mukama olwalero nkimanyi nte motoka zibera ne spare egali ziba ne spare pichipichi buli chuma chone kiri mu nsinga kitwalibwa byuma bina spare si kiwanto inza kumanga wantonda nga toyina spare yange oli mukusaba ndi mukusaba oyina spare yango lwalero nemuga mukama wandokola awo nyine myaka 17 nengamba wandokola naye mukundokola oko nongamba olinzirize byange byo nokuyita mu Bible kati biri sibifudde ko jakumpa bazadde mbagala njagala kuzaala abaana mu bulokole nyine ofumbirwe empeta nengamba naye empeta eje nabamfumbidwa mulenzo ono gwe nafumbirwa nawo sobera omuzaalira abaana ngate banzije mu enseke banzije mu nabana oli mukusaba mukamu ndi mukusaba mubuze ebibuzo yes. Ne mugamba nyino kuzalira abaweereza abaweereza abo banazali banga nga sina nabana nenseke aha kati oda yo kudwali amazima gali nti mukama nayingirawo nansumururawo nenchulira nga nsumurula yes. Ne mpulira ngo muntu ayingide mu ngala ali mukutula mu lubuta akutula ne ngamba yes oli mukutula enseko mukama zije muteeka mu empya obulumi bwali bungi nnyo ekisukulumye ne ngamba yes longosa ne bisiriko mulundi gumu wow ne manya nti mponye ne njaguza ne mbuka ne nziruka mu kyachi ne nkubendu nti banaye mponye nga tuli abitegeera sawa bite zaalo sawa bite zaalo aonga zituka kulomukaga
nake nava ku chachi nga nyambala angenda yo ntuka ne bangamba goli bubi gwa basoko kuyingira njeni mbabazi yingira oli bubi nyo sawe natuinza nokufirwa ngo tudawo gobo kulembera wali wabachara banji enyingira mba nyambale chambalo ne mugangu sabe chintu chimunga nyambale chambalo chino chokunongoza tontu ala mu theater kunongoza wabula ntwala mu extra onkebere Nangamba no zine mbaplanze sigwe abadde osigwe jeni baba zine mugamba isina gamba totu buza buza yegwe pozi ngo jide muzo mulala oli mulwadde oli muvundu jangu tukutaso bulamu bo bwone Nengamba chetugenda ko kya bulamu nakufa olubuto nrogenda kujja mu nabana nense kujja kubosa abana kati nkebera fe mbi tugende mu doctor nkwegayiride nga tukakasanga manyi mutufu byaganye zijemu na yekebera nziremo olabe status gentu useko Nenkoze sama gezago na ngamba okay itawo tukukebere agenda okunkebera nabuza nakebera nga tabitegera nakebera ngamba yego baba zijeni ne mugamba nzo original Nenga nze ndi mukusimayiringa teri kinuma teri nga bakwatanga ko wano ngo bulumye bunji nga sakola bweti sakuta amasa kunyimirira bulunji ngambera ntambula bwenti ngo bulumye bunji kali nanga nze ndi mukusaka manyina wonye nagamba tolwalanga nseke wadde nakamu tolwalanga wadde nabana buli kimu kiri clean te muli muna buchafu nga bachayi babera mu nseke zabwe ebibyo byonna biri clean Nemba atuka nenseka nagamba toseka bichi olabika mbabazi je nali wabweruka muga neda yenze ntununya nze gwakebede guro yenze Wow, that's wonderful. Mukama tumwe bazoro bujulizo obo. Kakati kankubuze ibibuzo ndoza ngabi bibi byokabyo ka ransonga ya budde naye mukama tumwe baza. Mwena mwena bachatu abatu kyali no musumba je Kisembo muyimbi. Of course tugeza ko kulaba biche bimukwata kebira gobo lya byo badde tomanyi mumanyi kumula bire ne mukubire ndulunga ayimba. Terevunyo. Oyine nyimba nyinji naye tuina ko wano video namba je bayita urankunda. We wow. Waluyiyo kyali muto waluyiyo mazekula. Naluyiya mazo kulaba ulamu bwange nga bukyuse. Waluyiya omaze okufumbirwa? Mazo okufumbirwa maze okuzaala abaana. Omwami yava mu chachi. Omwami yava mu chachi. Ya nampasa embaga yali yamanyi. Nintandika kuzaala abaana. Let's take just one quick break, then tugenda kubanga tukomawo atokubera nga tumaliriza emboza zino zonna zonna story yonanga bituzze tujitambulako. Yenze Ivodrous katugende wetu kati nnyo tukomawo. Chagere dala maso the groove koli my invisible twin is the segment yenze Ivodrous atuachali deko omchala Janet Kisembo musumba atemu yimbi emboziye mujulide na yero nsonga yabude twagala kuberanga tunzika wanabitevu nyina ko bibuzo wanobiyenjagala kuberanga nkubuza buza mikono ya fabali ku Facebook you can as well do the same nabali ku social media mikuto jenja urubuze bibuzo byo ajja kuberanga atabisanga kabide mugabe tutero kuberanga ticho chikwasaganya awano okay Janet Kisembo musically abantu future chijo inzo kubasubiza mu music chichicho tetese mu music chicho tegese okay mu music chentegese nze ndi wo kuwereza abantu ba mukama nasalawo nti waliwo abamu ndi musomba ni waliwo amubesa kutuka ko kubulira ekigambo chinonga sisa abantu akone nga nsobola kuchiita mo chisa mu nyimba ze nyimba kwa kusalawo nyimbe kwa kusalawo nyimbe Ozadde abaana bangi bali abasose tetwabalaba naye ndaba abaana bo boyina abawala abato oyina joy ne peace abawala abavubuka abato bali mu myaka giri obulamu bwe bwafuukira obuzibwawo which kind of protection are you putting on them wabateekako obukuumi obafugiriza nnyo obatyo kugwa mu nsobezi ezimu how have you managed okubakuumira mu mbeera ng'ate baliko obukuumi Ekisooka nfubye nnyo balaga Katonda omubategeeza bo nga bwe bamwetegeerere bamutegeere nga bukyali bamutegeere bo nga bukyali kubanze we namutegeerera yanyambala mutani ya 15 era obulamu bwange bwonna nensobola obutambuza bulungi ekitegeeza nti singa wali wamanya Katonda before ng'emyaka egyo teginnatuuka obulamu bwandibadde tebuyiteeyo ekyokuzaala kyo sisaagamba nti sandizadde kuba nali siri mwenzi nti nayenda nenfuna olubuto byasaagala kyogera mu ngeri eno kubanga nga omusomba
ate sagala kwefendi ngoli but I was left okufuna olubuto olwo nali seyagadde nali mwana atali mu byabasajja langa stechindi monze. Okay. Yeah, so ne mbakuziza nge ekisooka mbagiriza Katonda ekyokubiri mbafudde mikwano gyange. You can talk to each other. We talk. Buli kye bayita mu kyona bakimbuulira. Sina kye mbakweka tebalina kye bankweka. Magezi kigoyinza okuwa abaana b'obuwala ensangi zino mu kanisa ne outside church. Kozi abaana bwe batuuka mu buvubuka bwabwe bakayita ka buvubuka oba adolescent stage batandika okufuuka very stubborn ne beerabira ne Katonda oba oliawo emyaka egyo bwe kityo according to the groups zaba hanging out nazo bubaka kiboyinza okuwa abantu abali mu teenage age eyo naddala abawala cause gwe kugamba embeera eya ka buvubuka tugira byo gitunyumiriza ne byo wayitamu nebiki bubaka kiboyinza okuwa omwana ali eyo abata abali mu teenage age. Okay, chensoro baga amba chidi nti abavubu kaba wala banaye mulemo okulumba ebizibu. Bobo yina abazaddebo, fubo kulango vila nyona abazaddebo. Bela mikwano gya abazaddebo, toba sembeza wala. Ate, mikwano gya tukwana ku mabali, gye gituyigiriza ate embeere tali nnungi. Niwo bela mukwano gwa mama wajja kuba nga asobola okubulya. Abamu ba mama bazibu, ne ba mama mbagamba banaye mubeere mikwano gya abawala abamwe. Mpozi ekirala nti abaana abawala banaye mwegendereze kubanga ebimu mubiwulidde byempisemo mfuniddemu ate okulwala enseke ekyokuzaala kyo kyali kizibu saagala mwana gwe otambula ozaale ng'oli muto kubanga ojja kubosaze ku bulamu bwo fuba okulaba nga obulamu bwo bonna bonna obuteeka mu Katonda byonna byonna byeyagala ojja bisanga mu maaso katulaba nafuna olubuto n'enzaala omwana naye ate ntuuka nga bino obulamu si bulungi era bwe namala okuzaala nali sigambye nti nayenze biki naye neeyama ninga Katonda wange nfunye olubuto ne mbonaabona nalonga siri mu fumbo nzo omwami omulenzi aliddamu kunsemberera okumuwa obulamu bwange alimala kumpa sempeta. Wow. Era kyamala kutuukirira omwami wange era nenyumiza ne bwe mbeera ludda wa ne bwe mpeeza ne ŋŋenda mu nsi zeeyo n'abasajja ne mpeereza mmanyi nti mukyala wange ye mugumu kuba asobola okuweereza mu basajja mu bakazi nga teri kimuvuddeko kuba yamala kumpa sempeta. Abawala basinga ogeya nobera n'omulenzi ne we baka naye ngolosa ntajja kuwasa ate ekyo kimpuleeta okusalirako so bamba abaana bawala mwegendereze okuwaayo obulamu bwamwe eri abalenzi siko okukuwasa wabula oba omuwadde jalibu so temugaba jalibu mwagale Katonda mubeere mu Katonda. Alright, embozi tetusobola kubeera nga tugisusa nsonga yavudde yenze Ivodrous teno ishoba gitade groove we happen every single Monday to Friday. Segment yaffe eno bagiyita My Invisible Twin embozi ya Janet Kisembo ogirabye era ndowoozo gyetegereza bulungi nnyo kansuubire nti nno ofunyeemuku ekyokuyiga tugenda kubeera nga tubukomekereza obubaka kankukkiriza otumireyoko ku bantu bo nga tutandise ne mwami Kisembo. Era gwe dadi tadi senaye kubanga mwami wange amuminkiriza mu bingi yansanga nga sina kyenyina ne kati tusobodde okubanga tufuna kye tuyina ya tuli bulungi mwami wange nkulamusiza nnyo nkwagala nnyo ya you know ekirala ne n'abaana bange nyina abaana batano Joy Peace mbatumide nnyo mwana wange w'obulenzi Tone nkwagala nnyo Tone Kayanja, ne baby Mary omugalanda ne Banisi mbatumide nyo ne mikwano gyange ba sister bange Margaret ne yanziza kuba mbadde wa munawera ne senga w'abaana Gertrude and the whole family mwena mbagala nyo ne bafanizi bange sinza kubalekerera banji nyo sisobola baleka na Bishop Mutebi amberedewo mu music yange yena kubukulembeze bwa Kawempe district nampalirira era mbatumide nyabe Kawempe bayimbi mwena mbagala nyo tusubireyo gene Kisembo kuyingira ko mbi obufuzi afuke MP oba someday anze obwereza bwendi mu bobumala Kale katuwa suri ya nturagano na kolecha mbele vlunji era mwela bayenze Ivodrous follow me on Instagram, Twitter and Facebook. Oja kubango mfuna Ivodrous Uganda. And of course the Facebook page to like is Dream TV Uganda. Catch you tomorrow 5 p.m. Mwela bayenze.